Era wawulidde agamba nti bw'amala oyo adda kwani? Era yamubuuza nemubuuza nti is our boxing gundi bout still ki? Ng'amubuuza nti olulwana lwaffe olw'eŋŋuumi enteekateeka zikyagenda mu maaso. Naye kati ate bwe ziba nga zikyagenda mu maaso, nze mbeera CDF mulindira awo nga ki? Nga zze ne tugenda okwekuba. Bwe tumala ate ne ndagira abaana bange nti ono namwagala bwadda. Naye ate ne gundi naye bwazzeemu ate byazzeemu nabyo byongera kuba nti omu bijja kubako bisiikuula era emmeeme. Naye azzeemu nti bw'omuba mwagala kunkwata wendi mbabuzeewo wendi waliwo lwe sirabika. Ekyokubiri bwe mubanga ne bwe muba mwagadde kunzita nti nze bwe nnaafa muyinza okugenderamu ebyammwe ebirala bingi ebiyinza okuddirira bijja kuba bingi tebijja kukomaawo. Kakati eggwanga libeeramu okubeera nga lirimu embeera bw'etyo nga ffe betutwala nga betumanyi nti be batutwala be bawanyisiganya ebigambo bwe bityo ate nga overall asirise kuba omukulembeze w'eggwanga waaviirayo. Ono omukulembeze w'eggwanga avuganya n'ono principal bwe babeera ku mbiranye asobola okuyita ono n'ayita ne CDF n'abagamba nti bannaye eyo enkola tezimba ggwanga litwala muki mu maaso. Mwenna mwenna mukkakkane n'abatuuza kuba gwe mulimu gwe kubatuuza nakunnyonnyola nti aa bwe muba mukoze bwe muti embeera yandibadde bweti ne bweti kino ekitambula bwekiti ne bwekiti nti kati gwe ki ekikutta nti ono yatwala CDF amuyigiriza olunyankole. Yatutte bawunsa bodyguard wange mbu bamuyigiriza oluki yagambye nti mbu bamaze oba kumunaaza oba yamaze musalako enviiri n'amala n'okufuka n'amutwala amuyigiriza eki olunyankole. Kati ng'amugamba nti obadde ogamba nti saagala bimuyigirize ng'ajjayo nga oli bamugamba nti kale ono muwe omuntu we bagende naye toddayo mugamba bw'oti nti naawe toddamu kugamba gundi bw'oti nga kikola ki. Naye ne bwe gaba maka bwe gabulamu omuntu anaatabaganya abantu abali awaka nga omwana ne taata ne maama we oba ne ssenga we beezooba n'otavaayo ggwe omu kukkakkanya bantu abo embeera eyinza okukola ki okusajjuka. Ate manya nti abaana bano bwe babeera awo nga yeereganise nga ssenga gw'omuwagira kubanga abamwannyoko. Ate abaana bano bawulirira nnyo bano abato be bamuwulira tebayinza kuva mu baaba waabwe nabo baba baagala baaba waabwe. Kitegeeza nti taata awo ayingirirawo n'awooyawooya maama n'awooyawooya ssenga n'awooyawooya n'omwana omukulu nti bannange mwenna muli baawamu ate ono naawe manya nti ono si lwa kubeera musajja si lwa kuba mukazi singa naye kati ye kitaawo. Mulina okumanya nti ono ne bwe mba nfudde ate adda mu kifo kyange n'olwekyo mukkakkane kino kitambule bwe kiti ne bwe kiti. Olina ky'obuuza n'ababuuza ekibakola ki ekibatta oba ekiddako ne bamaliriza nga batuuse ku kukkaanya. Naye awatali ekyo tujja kulaba ebizibu bingi. Nina ebintu bye nagamba gundi yali ambuuza ng'ennaku z'omwezi 31 yali Desemba ne mbagamba nti omwaka guno mujja kulaba ebintu bye mwali mutasuubira nti kisobola okubaayo. Mu bimu ku byo ekimu kye mutasuubira kye mwalaba kyali oli okugamba nti babbi bazze ne bajja mu Bank of Uganda ne babbamu ssente. It's awkward. Bank of Uganda nga ne parliament etasulamu wadde omutwalo bagikuuma butiribiri batyo naye oli najja mu Bank of Uganda nabba ssente nga bwe bazoogera nti bazibbyemu. Ekyo gotolaba nti byemu ku bintu ebitasoboka nti oli bagenda kugamba nti bamuwadde ssente bwe ziti nti zaakuzimba kintu kino naye nga tekiriiwo. Kuba obuwumbi bwe baakayiwa ku Nankani buzimba bridge y'e Karuma bwe baakayiwa ku ddwaliro ly'Ejingo ly'e Lubowa buzimba olutindo lw'e Karuma ne luggwa. Naye wakyaliwo enguudo enfu nga emmotoka ziyimirirawo ne bamalayo weeks nga 2 nga wamaze okukala ziyitewo. Era bulijjo nange kyesitalabangako muzeeyi Kagala muntu kulumba ddwaliro ne bakuba ab'eddwaliro. Ebyo anti binagamba nti ebintu bigenda okubeerawo bye mutalabangako. Eri n'ava eri n'afulumba institution ate ne bwabayolewo n'abasanyufu ennyo mwabadde mulowooza nti wakusaagirako ne batunula. Naye ebyo byonna nze mbagamba nti I've been here. Nze nabeerako wano oli bwe baali gundi bwe yali ayagala tuve mu kizimbe kye Aga Khan teyasobola kimenya awo Old Kampala awo Abayindi we bakuŋŋaanira awo mu maaso ga paaka enkadde. Yagenda n'azimba eri omuzikiti, kati ennaku zino lyeddwaliro ery'Old Kampala. Mukwano n'atuzimbira awo omuzikiti nga bwe bazimba gondi Gaddafi mosque bwe bagizimba. Naye omusajja yakeera ku makya ng'ayagala agamba nti wano nagulawo, n'amenyawo kyaki y'omundeeba. Nakaakati teddanga. Era tegenda kuddawo, nze ekyo nkibagamba. Okuggyako ng'eyagula yafudde, ate n'ensala ya kkooti n'ekyuka bukyusi ng'erikyuka nti ate kati eddewo, ate era kyaki eriba tekyasobola kuddawo kubanga yamenyebwa. Eyo Uganda mwe tuli ejja okutambula nga buli abanaakolanga ebikolobero ng'abantu babatunuulira bwe bati. If people can raid a police ne bagikola nga bye baakoze and all their bosses keep quiet, wateekwa okubaawo ekintu ekizibu. Munnayuganda atasobola, bwe baba basobola okulumba abasobola okwerwanako abalina n'emmundu ne amale ab'ebyokwerinda ne balumba nga poliisi ng'eyo erina emmundu erina biki ne bagikuba bwe batyo. Kati watya bwe balituuka ku kyalo nga ffe tuliko bakagatto baabwe, ffe tuliko tulikola ki? Ate era nga tulina kuddukira ku poliisi etuyambe, ate gye tulisanga bakubyekubye edda engegamba nti muve wano temutukubisa basajja, basajja bajja nawe ne bakubiramu n'abasibe abalimu ne babaddamu buto ne babakuba. Ate abasibe bwe bamala obbakuba ne mudduka, ate ne babakwata nti mwatoloka ku poliisi. Kuba kakati abo bwe baba bakubye abasirikale nga bazinze poliisi eyo ne bagikuba ne babakuba bwe batyo, abasibe ne bafuluma ne bagenda. Omusibe olaba babagamba nti watoloka ku poliisi, so nga bakutabutinga embeera ebizze. Era ekyo kakati Inspector General wa poliisi agenda kyogerako, tanayisa statement yonna, tennavaayo. Abantu bo nga bakoleddwa ebyo ng'okyasirise. Naye olw'okuba kakati atya tya nje nkibuuze nange bajje bankube. Ntolaba Muzeeyi Kagatte, wano e Uganda w'olaba eŋŋumi mu paalamenti, wano e Uganda w'olaba nga balumba poliisi, era si gumusa ebiri ku poliisi wennyini, kozi poliisi si yekola arrest. Amagye kyemmanyi tegakola arrest, poliisi yekola arrest. Amagye gabaako wali aside, poliisi nekwata ne bagihanding over. Naye wano amagye we gajja ne ganonawo omusibe ku poliisi by order, by force. Anti kakati ekyo kiva mu kubeera nti gamba n'ogwo okusooka twakkiriza. Kyolina okumanya ekijja tuleetera obuzibu mu Uganda, tulina ebintu bye tukkiriza nga tebyandibadde tebikkirizibwa, naye mmwe ne mubikkiriza kubanga mulina gwe mwagala okusanyusa. One, kasita bakkiriza omuntu n'abeera jeno nga yakulira poliisi, kati kitegeeza nti poliisi agikkakkanyizza. Jeno n'akulira poliisi. Jeno Kayihura yali takulira poliisi. Jeno Katumba Wamala takuliranga ku poliisi. Basaabiti tebabadde b'amagye nga bakulira poliisi. Kakati kitegeeza nti amagye poliisi mwe mukkakkane abateekwa okwogera be bali. Ye amagye gaali galwana okufuna obuyinza, poliisi yaliyo ejja gguma. Buli omu alina kugumya munne, naye nga bwe tusaba Mukama Katonda abantu abo bakkakkane baleme ate kulumbayo poliisi n'abapoliisi abali bakweyo poliisi okugamba nti lwaki batujooga. Singa baligamba nti lwaki batujooga, ki ekiriddako? Ebenyiza embijjukira ebyo nga tusoma, mwagendanga okusamba omupiira awantu wonna mugenzi okusamba omupiira, abaana beeri ne bagamba nti tebajja tuwangula, bwe mwabawangulanga ne bajjayo emiggo, nabano ne bagamba nti lwaki batukubira ewaffe. Kakati awo ejjinja lya poliisi bwe lirivaayo ki ekiriba kigenda okugenda mu maaso? Singa poliisi kati ŋŋambe balumbye y'e Katwe, abasirikale be poliisi y'e Katwe ne bagamba nti mulekerawo tumanyiira, muli batono, muzze buzzi mukabangali mutumanyiirira wano, ki ekiddako? Mu 1975 yali 75 nali mbeera ku awali opposite ne Mini Price we nali nsula. Poliisi aba Lubiri, abasirikale ba para bagiyitanga para ng'eri mu Lubiri, banyigagana n'abasirikale b'e Makindye aba military nga bakooyo bakwatakwata ne zitokota, ng'oyinza okulowooza nti amawanga galwana, military ng'erwana ne para, emmundu neevuga, naye ng'ekiri mu ndeeba awo ekiri wakati wa Kibuye ne Makindye nga twakiraba ku mbaga y'amajanja. Kati watya singa era embeera bweti eriddamu, tuliba twolekedde ki? Kino omukulembeze w'eggwanga kimuwa ki ng'omukulembeze? Anti omukulembeze w'eggwanga ebyo aba tajja biyingiramu, ayagala ripooti. Ajja kubuuza Inspector General nti what caused this, why did this happen? Ajja kubuuza CDF oba ana gundi ana aba yakulidde, akulira abasirikale abo, si CDF, CDF okuba ate ali waggulu nnyo. Ajja kubuuza CDF, yajja babuuza abasirikale, abuuze bava mu barracks. Bavudde mu barracks ki? Why did they do this? When they did that, what did you do? Ajja baquestioninga CDF, ajja babuuza. Kati ne gundi wanajjira naye abagambe nti I don't want to hear this anymore. How did this happen? Kahinda Otafiire naye ababuuze, kuba si wa internal affairs. Mulumba mutya gundi yange, abantu abagwa mu ministry yange? Naye aveeyo. Ekirungi ni bonna bajjeno, CDF jeno, owa poliisi jeno, n'omukulembeze w'eggwanga jeno. Ogwasembayo Otafiire yali takkanya na CDF. Anti kakati awo kati awo nze obutakkaanya obwo njagala buggwewo. Ate ne CDF ebyo biyinza okuba nga byabaddewo nga ekyo kyekyabireese. Obutakkaanya. Hey. Balabe kyanaayogera, naye n'aba mugezi n'aba nga tannanyega. Yesuuliddeyo gwa nazzi. Ah, tekubeera kusuula gwa naggamba. Omanyi waliwo ekintu ekiba kizze ng'ate bw'onaayogera oyinza okusajula ki, kuba bw'osirika tewejjusa, nga naasirika aleme kwogera. Olowooza ano abasirikale abakubiddwa bwe banaayogera tebaba transferring? Okutransferring, era osigala okyali musirikale wa ggwanga. Ate transfer is normal. Nze bwe nali nkyali mu bintu ebyo, na transferringibwa emirundi mingi. Bakujja wano ne bagamba nti bw'olowooza abasirikale abaatuuka abajja mu Kampala mu kuwamba bakyali mu Kampala? Abaali ebbombo bali bbombo, abaali ekitigu bakyali, abaali mu Lyogo ab'emubende bakyalimu. Transfer si kyekikulu era tekiva kwogera, wabula transfer obusobozi bwo n'emirimu gy'okola bwe giba girina we gyetaagibwa mu kitongole ekyo, gitwalibwayo ne gikolayo. Nga bw'olaba era ebigo bwe biba, obeera mu kigo ky'e Nansana ne bagamba nti, "Ah, ekigo ky'olimu tukusindisa tukusindisa ekimaanya." Ekimaanya bw'oba ekimaanya wajje ne bagamba nti, "Ah, kakati genda e Kayunga." Naye Lugazi abadde bubi gy'oba ogenda, naye anti kakati Kotido bw'ati ne bakutwala okusinziira ku bukozi bwo. Kiyinza okuba nga transfer tesinziira ku